Ha, opale ero muntu anaye bakakutulo. Tuneeraka. Mwana wa hajati. Malaysian girl. Oliyote. Enege jo tuvuga mu speed ku apen. Engeri gy'oyogereramu Bobiwine oyinza okulowooza nti ye yatwala maama we South Africa emyaka gyonna gye yamalayo ng'anyenyensa asinga musawo Omuganda. Oyinza okulowooza Bobiwine ye yamutwalayo. Oyinza okulowooza Bobiwine ye yakugamba genda ozaale obwana obuleeta obusuule ewamu. Oli eyo okola osindika naye obwana bwo bulabika bubi bannange. Nze wemberedde Uganda nabutunuulya ne ngana nayeraba bannange. Oyina muganda wa Hadija, si kyekyo? Alikata. Ali bwakiriningi era Bobiwine yamutwala nawulira ng'ogamba abasajja tebawasa bakazi bataasoma Abdala yamala kyakumeka ye